الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. أبرغنا ببتيبوا نباني نزل ببتيبوا منا منسينا كم يكتو جفجنا كتسمر الدنيا الله سبحانه وتعالى يجتيبوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنام mbabuzako amachagolo aliro agechitiwa eranga macha gatendo unakulwa mande biidhnillahi tabaraka wa taala tusimanyi nti tubana musomo gwafa gwa tawhid mu kitabo kyaffe ekitibwa al usul athalatha abagamba nti bwe twatuuka ku kompaji y'obukkiriza eya al iman bil yawm al akhir tugamba nti tujja jivaako kujjako nga tulabye ebyo bigenda okubeerawo qabla al akhira min alamati saa wa amaratiha mbono bwenkomerero biidhnillahi tabaraka wa taala era nga tuzze tulaba obubonero obutali bwa ngeri zimu mu misomo gyaffe gizze giyita biidhnillahi tabaraka wa taala era nga omulundi ogusembye twakomekereza okulaba obubonero obwali mu hadithi yaffe y'ekitiibwa omubaka sallallahu alaihi wasallam obwali bukwata ku byobuwemu ne okutulawo okuyonga oluganda oba okutulawo oluganda n'okuyisa obubyomuliraano. Ensonga ezo twaziraba tafsilan era nga twazirunzika tukakasizza ddala nti ensonga ezo essatu alamat min alamati saa obubonero bw'omu ku bubonero bw'enkomerero assuura allati waqa'at wa lam tanqadi obutono obwagwawo nga kati bukyaliwo biidhnillahi tabaraka wa taala ku ensonga zetwalaba bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Olwaleero biidhnillahi tabaraka wa taala tugenda kutandika okutunuulira era akabonero akalala insha allahu tabaraka wa taala oba obubonero obulala tugenda kutandika olwaleero okutunuulirako okubonero obulala biidhnihi tabaraka wa taala nga akabonero ketenga okulaba obubonero bwetugenda okulaba olwaleero biidhnillahi tabaraka wa taala رفع العلم وانتشار الجهل. رفع العلم وانتشار الجهل kwe kuvaawo kwa ilmu n'okusaasana kw'obubuyabuya okusaasana kw'obutamanya okusaasana kw'obubuyabuya n'obutamanya kabonero mu bubonero bw'enkomerero n'okuvaawo kwa ilmu nga bwe tugenda okukiraba okuvaawo kw'okumanya nako mwana watto kabonero mu bubonero bw'enkomerero nga bwe tugenda okukiraba biidhnillahi tabaraka wa taala. Abagamba dda nti tuli mu mulembe olwaleero nga ensi etabuse ng'era bwe mugiraba biidhnillahi tabaraka wa taala. Ensi ekoze ki? Ensi etabuse ekigenze wala. Buli omu olwaleero awangaala nga bw'ayagala, buli omu awangaala nga bw'alaba, buli omu awangaala nga tewali amukuba ku mukono. Ensi etabuse naye saba Allah tutaase atataase n'abasiraamu n'obusiraamu tabaraka wa taala. Abetiibwa abooluganda abakkiriza abaagalwa rafu al ilmi wa intisharu al-jahl min alamati saati sughra lisaa min alamat الصورة للساعة التي وقعت ولم تنقضي بعد. وكفوك علم n'okusaasaana oba n'okuyingiwala kw'obuyabuya kw'obutamanya kabonero mu bubonero bw'enkomerero obutono obwo obwagwawo nga nakati bukyaliwo era mwe tutambulira. Rawa Imamu al-Bukhari wa Muslim. Imamu al-Bukhari yaleta hadithi mu kitabo kye ne Muslim min hadithi Anas radiyallahu anhu, hadithi eva ku sahaba w'ekitiibwa ayitibwa Anas radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam mazmumbaka alayhi salatu wassalam yagamba ti min ashrati as-sa'a min ashrati as-sa'a mubomu ku bubonero bw'enkomerero mubomu min tabaidiyya min ashrati as-sa'a mubomu ku bubonero bw'enkomerero an yurfa'a al-ilmu ilimu egenda kuvaawo wa yadhhara al-jahlu obubuyabuya obutamanya bugenda kweyoleka
وفي رواية للبخاري نموجه من رواية يا بخاري أجمعتي أن يرفع العلم إلمو يجند كفاو وينقص العمل إميلمو جند كنديرا إميلمو جبان جوكو إميلمو يرونغوف جند كنديرا ويظهر الجهل ويا بجند كويوريكا. وفي رواية في الصحيحين مرواية عندنا منجوجين عندنا بسوى البخاري ومسلم وإلى حديث ابن مسعود رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال مزمون بكى يا جنب عليه الصلاة والسلام يا جماعة إن بين يدي الساعة مزمان جنكم الروتين بكتوكا جنكم الريكم بكتوكا لأياما بجند كويدا وين نكو إبسيرا ينزل فيها الجهر أويا بجند كو كمبانتو ويرفع فيها العلم إلى إبسيرا يبيو يلمو يجند كفاو ويكثر فيها الهرج إلى أكتننا أكتوا إتمو لجند كويتيرا. الله أكبر ولله الحمد. بنا جسمت وانغالي لولواليرو umbaka alayhi salatu wassalam aina cha yogedde wano chetutalabyeko chetutalimu aina cha yogedde wano chetutalozezzaako nada muri waye ne sembyeyo wala hawla la quwwata illa zino riwayati nzikuleetedde okakasenti okuva kwa ilmu n'okuyinjiwala n'okusaasana kw'obutamanya min alamati saa bubundo bwankomerero okakasenti bwe tulimu olwaleero. Allahu akbar walillahi alhamd. Allah webirungi bingi nga biwo mubaka sallallahu alaihi wasallam. Allah wo bulungi bungi nga bwo mubaka sallallahu alaihi wasallam. Allah wo bulungi bungi abagenda okugoberera mubaka sallallahu alaihi wasallam. Allah saasire okusasira okunene okutalina komo nga saasira babagenda okubeera ku dini ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Mutufu iri mwevuddewo olwaleero obuyabuya ne buyinjiwala. Tegereka Buganda mpozo omuntu ayinza okugamba ti obuyabuya bugenda kweyoleka obutonya bugenda kweyoleka iri mwevewo etya. ونحن نرى هذا الكم الهائل من العلوم أتنقى طلب الوالد يكغب أبانتو okumanya kuyitiridde mu nsi olwaleero abantu ebintu bibasomye bingi irimwe kugamba buli lucha irimwe empye yongera kujja mu nsi abantu basomye ebintu bingi abantu bamanye ebintu bingi abantu amadala g'okusoma gayitiridde abantu baliro betise certificates za bachelors za masters doctorates abantu basomye ebintu bingi abantu bayivu okamala abantu bakakensa okamala katosobola okugamba nti irimu egenda kuvaawo era obuyabuya bweyoleke obuyabuya bujje bannange ليس المراد بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم هو علم الدنيا. Ebigambo by'ombaka sallallahu alaihi wasallam tebitegeeza irimu ene yensi gye tusomye olwaleero. Sibe kitegeeza. Wa innama almuradu ilmu al-akhirah. Ekigendererwa mu bigambo by'ombaka sallallahu alaihi wasallam irimu okuvaawo obuyabuya bweyoleke bujje ilmu ya akhira ilmu y'okumanya Allah tabaraka wa ta'ala ilmu y'okumanya ekibu kya Allah azza wa jalla ne sunna z'ombaka sallallahu alaihi wasallam ilmu y'okumanya eddiini. Ekyo la shaka fi dhalika kati ndowooza tuteredde emitima. Awo kati ndowooza emitima giteredde abaddemu okubukabuka abaddemu okuchamuka nti irimu abantu abasomye olwaleero obuyabuya buliriddawa. Ombaka yali ategeeza ilmu alkitabi wassunna ilmu alakhira ilmu ddin okumanya eddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala okumanya ekitabu kya Allah subhanahu wa ta'ala okumanya enkola y'ombaka sallallahu alaihi wasallam bannange ekendedde nnyo. Ekyo buli omu akijulira. Tegereka Buganda ekyo buli omu akikola akijulira. Abaffe irimu y'edduniya yo fi izdiyad irimu kweyongera enchana ggulo irimu ekwatagana ku byensi irimu ekwatagana ku edduniya obulamu bw'abantu buli kimu kyonna eyo irimu egenda mu maaso era buli lunaku eyinjiwala buyinjiwazi ilmu dduniya. Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah. سوچرا بولغانا أبفي أمبكى صلى الله عليه وسلم هل تكلم أن علم الدنيا يكون في ازدياد
abaffe ombaka sallallahu alaihi wasallam yayogirako ng'alaga nti erimu y'edduniya egenda kuba mu kaseerako nga yeeyongedde ng'eri waggulu ng'abantu bateekayo nnyo amagezi okusoma ebintu by'edduniya okusoma ebintu ebigenda obbakasa ku dduniya wadde ng'akhira bagisudde mu guluka wadde ng'akhira tebabyefiiriddeeko abaffe bagenda mu maaso n'okumanya ebikwatagana ku nsi akthar mimma ya'lamuuna anil akhira okusinga nga bwe banaategeera ku akhira yabwe gye bagenda okumala ebbanga n'ebbanga nga bazza eri Allah tabaraka wa ta'ala okuddamu naam omubaka yayogerako dda ti irimu y'ensi egenda kubeera ng'eyinjiwala addunya fizdiyat egenda kubeera ng'eyinjiwala ekyo tukirabye kama huwa alwaqi al'an nga bwe kiri ekyo thabitatun fil kitabi was sunna nti abantu bagenda kubeera nga yahtamuna akthar biilmi dunya bagenda kubeera nga beekugamba batwala nnyo omutawaana balafuubana nnyo bakola buli konna batema empenda basobole okufuna irimu y'edduniya basobole okuwangaala obulungi ate bagenda kukoserwa nagamba mu kunoonya irimu ya akhira gye bagenda ate okuwangaala ebbanga n'ebbanga wala hawla wala quwwata illa billah bil aks ebintu twabikyusa ango yaabyo era Allah agamba kitabaraka taala ku nsonga eyo Allah yagamba azza wa jal ojakusoma suratu namli aya nkaga mu mukaaga Allah agamba nti bali daraka ilmuhum fil akhirah yayogera ku bantu abatamanyi ne bagenda kuzuukira ngayogera ku bantu bali wansawo olwaliro naffe gye tulaga yagamba nti wala yash'uruna ayyana yub'athun tibamanyina kumanya abantu bali wansawo nga naffe gye tulaga wansawo mu binnya byaffe tibamanyi bagenda kuzuukira ddi bagenda kuvaawo ddi bamirire mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala Allah agamba ayeddako nti bali daraka ilmuhum fil akhirah erimu yaabwe enkendeevu bali tebamanyi bikwatagana n'akhira okumanya ko kwali tekubatuusa kutegeera akhira biki ebikwatagana n'akhira obulamu bwabwe amagezi gaabwe ne bagamalira mu kumanya ebintu by'ensi akhira nga tebagimanyi بل هم في شك منها بارينغا بجيبوسا بل مشك يشككون في الآخرة غبابو سابوسا منكولن كوميرلو ولا حول ولا قوة إلا بالله الله كما بل هم منها عمون بالي بمزيبه نغتبالابا ne wallahi lwakitegera nti balina okutegeera akhira bagimanye olunaku malayika olwo yajjange basoboramu emyoyo gyabwe lwategeera nti kyali kigwanidde kyali kitukakatako okumanya irimu ya akhira tusobole okwetegeka okudda mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala amakulu balinga tebakola ki Allah n'agamba azza wa jalla ayza tuzigendere Allah agamba tabaraka wa ta'ala mu aya nda suratu rum aya ya 7 Allah agamba nti ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun subhanallah Allah agamba nti bamanyi ebyokungulu bino mu bulamu bw'ensi era balafuubanye nnyo okumanya obulamu bw'ensi n'okuyiga embeera z'ensi wahum anil akhirati hum ghafilun nenga ku akhira irimu ekwatagana na akhira irimu ya Allah tabaraka wa ta'ala okumanya Allah azza wa jalla okumanya mbaka we sallallahu alayhi wasallam okumanya dini hum ghafilun balagajjavu tebabifaako tebyefiiriddeko lwaki tebigasa lwaki tebina makulu naye wallahi lwotegeera nti birina amakulu nti byali bikkakatako okubeera ng'obiyiga osobola okubeera mirembe olunaku lw'ogenda okuva mu nsi muno nga malayika ozirabyeeko ziryawo bwe zitozizze ate nga tokyaddayo ke kaseera Allah keyateeka khalas kiwedde malayika etandika okukoola omwoyo gwo okuvamu ogende wa Allah tabaraka wa ta'ala lwotegeera nti ilmu al-akhira yali enkakatako okutegeera sobole okuwona bino kati byendimu naye ng'ate wonna woyogere byewo tewali wadde kachansi konna akagamba nti kodde ate onoonye ilmu al-akhira nga tekisoboka tekiri nayo wala hawla wala quwwata illa billah Allah gamba nti ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya bamanyi nnyo okunoonya ilmu y'ensi basobole okubeerawo abantu bakola buli kakodyo konna akokola business buli kakodyo konna akokubeera obulungi buli kakodyo konna akokubabeeza muno mu nsi basobole okubeera obulungi kutema nti omuntu asobola okusoma nabera nga professor kakensa wallahi nga yasoma ebintu wallahi nga bwe kuŋŋanya ne bekuteeraawo oyinza okwewuunya bwe byanga bya engineering bye yasoma
ngo abikunganya nabiteka ibintu byamanyi wallahi ngoizo kwewunya wowe wa doctor tabib kujjanjaba wallahi ng'ebintu byamanyi byasoma mu kujjanjaba bibikuteera uli bibikulaga oyinza okwewunya biba bya business ng'eyasoma bya business bibikunganya bibikuteera oyinza okwewunya nti omusajja yasoma ebintu bino byonna n'abitegeera ne wallahi kikwase nako era kikwase ensonyi wallahi omuntu oyo ayinza okubeera nga ali eddala lyaliko mu kumanya kwe mu bintu byonna ninga wallahi tamanyi kusaala ngitumanyi kusaala la hawla wala kisikuga kikwase nako ate ne kisasa ate kugamba byewunyisa nga tamanyi kusiga professor ali okakensa mu buli nsonga yonna ninga wallahi tamanyi kusaala era kumuzi wali nti asaale oyinza n'okukaaba amaziga wallahi تلجي يعلموها ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون ومسجى abantu batemempenda ne bamanya buli kakodyo konna akokola business era nga bwadde walina akulukira business wallahi wobane sente zonno zimuwa mutandika okukola business lwaki yabisoma abitegera abirimu experience abimanyi era nga ddala hakikata nabimanyi naye nga wallahi tamanyi kusaala nga tamanyi kusoma Qur'an nga ne Muhammad tamumanyi ngomugamba nti tata wa Muhammad yani omuga nti muli aba sahaba ba Nabi sallallahu alaihi wasallam kugamba wallahi ngaliya mubuya buya Allah kyagamba nti nga mubuya buli aliyawo nga mujega ku dini aliyawo nenga kakensa professor kabaka la hawla wala quwwata illa billah banange abataina ka chance akafunayo kubigambe bigamba nti kala Allah kala Rasulullah banange tusula ka chance ako tosula kakisako tugeza no kazanyiramu tugeza no kalagajjalira ngochafuna ebigambe bigamba nti kala Allah kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atenga bigambo bitufu ddala byakakata okuva kumbaka sallallahu alaihi wasallam ngochabifuna wobifunirawo tozanyirawo wallahi tekawo mulaka bweziba sente kugwa ko kale zikugweko nenga zikugwereddekaawo kubanga we wali obulamu bwono okwesiima fi dunya wal akhirah tegereka Uganda wallahi kyewunyisa abantu aba abanene bwe batyo sanga ng'omuntu nga yasoma ebya politics ebyobufuzi nga yabisoma nabitegera olusi nga president mulamba nga mukuru mu government zensi ninga wallahi tamanyi nga bobe nga musiamu ninga tamanyi kusaala nga tamanyi kusaala nga tamanyi kusoma Qur'an ninga someze nga MP azigedde wanda kusanga nga LC osanga nga munene nenga wallahi tamanyi kusaala ali mubuya buya nenga attachment mubuya buya ali mujega nenga tamanyi nga attachment mujega ali ninga wallahi anga abantu bamulaba mu makoti mu matayi akuta briefcase atambula omusanga mu office atudde esizi mukuba aine buli ajja yenna yafukamira buli ajja wali yetowaza ayagala biri yamanya biri ninga wallahi ali mubuya buya tamanyi kusala mujiga ali tamanyi kusala la hawla la quwwata illa mutufu kikwase nnako kyokka mukubera nga tamanyi kusala tafuddeyo kyokka obudde bumugendako obudde butambula buli lucha ennaku zeesala ez'okudda mu maaso ga Allah tabaraka wa taala bannange tuli ku ki subhanallah abuluganda tuli ku ki era Allah tugenda mugamba ki era Allah azza wa jalla tugenda kuwayo nsonga kyegenda tusonyisa mu maaso ga Allah azza wa jalla lwaki tetwamutegeera ogenda kuwa nsonga ki Allah gama nti ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun bamanyi nnyo ebikwatagana ku nsi bamanyi nnyo ebyobufuzi bamanyi nnyo ebya business bamanyi nnyo ebyobulamu bamanyi nnyo buli kafankunali yenna ebyobulimi bamanyi nnyo ebyobulamu bw'abantu bamanyi nnyo buli kimu mu byensi bino naye ekikwasa ennaku mu kumanya kwabwe okwo وهم عن الآخرة هم غافلون آخرة بجرق الجليد فإنه كمان يكون كبير ديني الله أكبر ولله الحمد ولا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر okumanya banne ebyensi bigenda kubeera nga bigenda mu maaso mu kumanyibwa
n'abantu okusoma ombaka yagamba sallallahu alayhi wasallam wajasanga hadithi al-musnad imam ahmad bisanadin sahihin min hadith abdullah ibn mas'ud hadith abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu ombaka yagamba alayhi salatu wassalam ti baina yaday as-sa'a dhuhurul qalam. Allahu akbar. Ombeka gama tinge ko regenda ngeri kupi kutuka abantu yani dhuhurul kitaba intisharu ilmu dunya ilimu yensenge na kusasana ensi yonna tunulira ensi yonna olwaleero buli muzadde wali akasente kakakutte kuwerera mwana asome buli kasente konna kakwata ko muzadde akaterese yefiriza buli kimu kyonna omwana agenda asome ebintu byensana wangala atyanga tamanyi luzungu ana wangala atyanga si nyinginia ana wangala atyanga si businessman ana wangala wallahi tunulira abantu tunulira buli kumacha emotoka zikira ku mayumba g'abantu kulina abana ogenda kusomera okusoma ni wallahi botuna bibasoma wewunya botuna sente zibawaayo ku bana okusoma wewunya ninga wallahi ebbanga mwana lyamalanga asoma emyaka gyasoma asatu 25 10 wallahi nga temuli kigenda mugasa kubulamu obuvanyulo okufa kwe wadde n'ekimu. Ombaka kyagamba nti inna baina yaday saa mazima ddala ng'enkomerero eri kumpi kutuuka ogenda kulaba abantu dhuhurul qalam kugamba ebyenjigiriza bigenda kuyitirira mu kumanya ebintu by'ensi. But wewunya nti olwaleero ne machines weziri ekyuma nga kikuba ebigambo nga milioni namba mu ddakiika emu yokka. Ekyuma nga kikuba ebigambo nga milioni na milioni za bigambo ne fi daqiqatin wahida mu ddakiika emu yokka bweti. Allahu akbar lillahi alhamdu wala hawla wala quwwata illa billah. Bannange elimu y'edduniya eyingi wala eregenze wala elimu ya akhira ekendedde wala hawla wala quwwata illa billah. Nolwekyo bulugane bwe bitibwa mujja kunsonyiwa mugamba nti bw'oba tunuulidde abantu ku nsi kwe tuwangalira olwaleero aktharu ahli al-ardi juhala. Mujja kusonyiwa sivuma sirumbagana wabula mbalaga kiki ekiriwo olwaleero era kiki tulina okukola. Nabagamba nti tetwetaaga kuleeta akamondo kankomerero tukayiteko buyisi. Twagamba twetaaga akamondo kankomerero tukoogereko tumanye tulina kubeera tutya mu nsonga eno, tulina kutambula tutya biidhnillahi tabaraka wa taala Allah okutusaasira subhanahu wa taala. Mutuufu kyewuunyisa nti aktharu ahli al-ardi juhala, abantu bonna abasinga obungi mu nsi babuyabuya. Abantu abasinga obungi mu nsi babuyabuya. Juhala birabbil ardi was-samaa, babuyabuya tebamanyi Allah tabaraka wa taala. Babuyabuya tebamanyi bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala. Babuyabuya tebamanyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tebamanyi dini. Aktharu ahli al-ardi, abantu abasinga obungi mu nsi. Mutuufu kigambo kyewuunyisa butule namba y'abantu eri mu nsi olwaleero. Genda ng'onoonyereza namba kati okuva n'olwaleero njagala onoonyereze tuli abantu bameka ku nsi ya Allah tabaraka wa ta'ala. Era ekyo nkyagala olwaleero mu kimpe. Njagala anoonyereza ennamba y'abantu mu nsi olwaleero tuli bameka mu nsi. Badde mbasaba yenna kiinako ilmu nkyagala. Ennamba ey'abantu eri mu nsi olwaleero tuli bantu bameka. Lojja okutegeera nti aktharu ahli al-ardi juhala. Lojja okutegeera nti abantu abasinga obungi mu nsi bonna babuyabuya ku ddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar lillahi alhamdu wala hawla wala quwwata illa billah. Mutuufu tunulira aya zino ez'ekitiibwa. Tunulira aya zino ez'ekitiibwa. Kigambo ekyo sikyogedde nga nkijja mu bbanga, wabula nkyogedde nga nkijja mu bitabu ya Allah tabaraka wa ta'ala, oba nga nkijja mu Qur'ani y'ekitiibwa. Allah yagamba tabaraka wa ta'ala mu aya zino ez'ekitiibwa, yagamba nti wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuuna. Musuratu Yusuf aya ya 10 Allah agamba tabaraka wa ta'ala ti wama yu'minu aktharuhum, abantu abasinga obungi bonna tebakkiriza Allah azza wa jalla illa wa hum mushrikuun, okujjako nga bamugattako. Tuna ekigambo akthar
wama yu'minu aktharuhum abasingo bungi tabakkiriza Allah azza wa jal illa wa hum mushrikun okujja ko nga basingo bungi ba mushrikuna bakafiri bagatuko Allah tabaraka taala nebintu ebirala siyoka Allah gamba azza wa jal musatu al-an'am aya 10 Allah gamba wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah bono gondera abantu abasingo bungi mu nsi muno bajja kubuzo okujja kukubolya Allah tabaraka taala tine kigambo akthar وإن تطع أكثر من في الأرض بونو غوندي لابانتو باسينغو بونجي مونسي نوغودا بيباغالا نوغوبيرو kwagala kwemyoyo yabwe yudilluka an sabilillah bagenda kubuza okujja kubulia Allah tabaraka wa taala siyoka Allah azza wa jalla gamba tiwama amana ma'ahu illa qalil ngayogera kunnuhu alayhi salam Allah yamutume banga yamutume mbantu kola abantu emyaka 95 ali mu field ya kola abantu kuderi Allah tabaraka wa taala emyaka ejo jonna wallahi Allah agamba nti wama amana ma'ahu illa qalil tiwali bantu bamukiriza abantu abo bonna okujja ko batono nnyo amakuru nti aktharuhum kafaru abasingo bungi bonna bakafurira Allah tabaraka wa taala Suratu Hud aya 40 genda botegeze aya zino ojja kwesanganga ojja zijjamu ebyokuyiga n'okumanya nti aktharu ahadul ardi juhala yajhaluna Allah azza wa jal wa jahaluna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa yajhaluna ad-din babuya ku dini ya Allah tabaraka taala atinga yegendo bagasa fi dunya qabla al-akhirah kunsi ngatibona bana kutuka masuga Allah tabaraka taala Allah gamba azza wa jal ti illa alladhina amanu wa amilus salihat wa qalilum ma hum okujja kaba bakiriza bakolne emirimu emirungi wa qalilum ma hum batono nnyo abakkiriza nabakola emirimu emirungi batono abakulu tebasinga obungi si bakkiriza era tebakola mirimu mirungi lwaki Allah agamba nti illa alladhina amanu wa amilus salihat okujja kaba abakkiriza nabakola emirimu emirungi wa qalilum ma hum ateddala batono nnyo mubo genda suratu Swad aya 24 Allah agamba azza wa jal tabaraka wa taala ti wa qalilum min ibadiy ash-shakur era batono nnyo mbadubanga abanebaza abakulu nti abasinga obungi bonna bakafulira Allah tabaraka wa taala حقيقة ثابتا شرعا وقدرا بنانجي كتوفو كاكاكتا مشاري يوب السلام إلا نوكو جراجرانيا أجا كلبا قبل تبسينغو بونجي بوتوفو جهلاء بالدين تبتغر الدين يا الله تبارك وتعالى تنجي الدين يأيو ارتضاه الله دينا لأهل الأرض والسماء يديني الله يسيمي لابانتو بوكونسي نموغورو يديني الله عز وجل جايقا لابانتو ببيركم منسي نموغورو الله قام عز وجل إن الدين عند الله الإسلام مزم الدين من يدوم ما صدى الله عز وجل جاية قال بسلامو الله نقامت ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين ينا نونيا أوتالي بسلامو انت يديني أنونيا بكاتوليش انت يديني أنونيا بسفنسد انت يديني أنونيا بلوكول انت يديني أنونيا بكروسفاي انت يديني أنونيا بلتموشو نيت تريب سلام انتنو يديني فلن يقبل منه الله تجenda kujikiriza masoge wa huwa fil akhirati min al khasirin Allah tagenda kuma kubera tajikiriza wabula ta muntu yagenda kubera nga afafaganiddwa masoga Allah azza wa jal Allah yagala busiramu olwalira abantu butamanyi era olwalira abantu obutatedeko mulaka kubera nga bayiga enam كتي أكثر أهل الأرض كفروا بالله عز وجل لم يحققوا التوحيد لله عز وجل والتوحيد بالله تبارك وتعالى أبانتو بسنغو بونجي مونسي بكفر الله تبارك وتعالى باغانا أبا بارموا أكويرانغا بكا كسوكوا الله تبارك وتعالى ولم يحقق الإيمان برسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تباك كسكبيرانغا بكر زومبك صلى الله عليه وسلم بنانغي بغابي منوني زنامبا يابا تولي كونسي مجاك تشتغيرا انتي abantu abasinga obungi bonna bajega babuya baliawo kyokka tekikwasa ennako n'ennamba y'abantu entono ddala mu nnamba eri mu nsi muno ku bantu abagamba nti basiramuka oba bakkiriza Allah azza wa jalla ogenda okuwunya nti mubo abona okubanga ennamba ntono nnyo eyekkiriza Allah tabaraka wa ta'ala mwaba batono ojasanga mubo mwemuli bamushirikuna abeeyita mu basiraamu n'abakafiri abeeyita mu basiraamu mujja kusanga bannabid'a nabo bali awo bagamba nti bali ku busiraamu wala hawla wala quwwata illa billah Allah tasaba dube tabaraka wa ta'ala ina nenga oluganda bibitibwa ensonga
okubera nti ilimu ekendedde era Allah subhanahu wa ta'ala n'okubera nga obuyabuya buyitiridde nnyo kwe kubera nga abantu mwana wattu bava kubera nga kunoonya okumanya bakuvako wala hawla wala quwwata illa billah abantu ebyakhira tibabyagala tibabirindako nengo basanganga basiraamu bali ulusi neswala bazagala bazisalati bazimanyi bazisala nfu edini bagikola mu butamanya bagikola mu kuzura mu dini bagikola mu kugatta kwa Allah tabaraka wa taala wa hakadha tuganya okutula wansi okusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tuganya okutula wansi okumanya dini ya Allah tabaraka wa taala tusobole okumusinzanga tumanyi kubanga tewaliwa ibada yonna ekkirizibwa muntu kukola maaso ga Allah nekkirizibwa okujjako ng'agikoza gimanyi ibada zilimu al-aslu fi al-ibada law twachibagamba edda ensibuko y'okusinza Allah azza wa jalla at-tahrim kuba kugana lwaki okyasigaddawo nga tosinza okujjako ngo ilimu ekujjidde amazima gakujjidde n'okumanya toyina kusinza bwoti tobukira ku njago n'otandika kusaala musaazi byotamanyi omala kufuna ilimu nti basaala bwe bati otegedde tojja kumala kukwegera mbuse ojja kumala ilimu omala kufuna ilimu okusinza Allah tabaraka wa taala n'olwensonga eyo okugamba okwesamba kwaffe okuyiga dini yaffe okwesamba kwaffe okumanya Allah azza wa jalla waffe okwesamba kwaffe okumanya mbaka sallallahu alaihi wasallam kyekireetedde ilimu okubeera ng'ekendera mpozi n'okuvaawo n'okuyinjola kw'obujega n'obubuyabuya mu nsi ya Allah tabaraka wa taala wala hawla wala quwwata illa billah mbaka sallallahu alaihi wasallam agamba nti mulumulu nkomerero an yurfa al-ilmu ilimu egenda kuvaawo abaffe egenda kuvaawo etya ilmu egenda kuvaawo etya nsonga nkulu abooluganda b'ebitiibwa mugiteekeko nnyo mulaka wallahi nkulu nnyo ekigeze wala ilimu Allah gyagamba oba mbaka gyagamba sallallahu alaihi wasallam nti egenda kuvaawo kabeera kabolero k'enkomerero egenda kuvaawo etya kuba mbaka agambye sallallahu alaihi wasallam nti mbaka agamba sallallahu alaihi wasallam era nga atunnyonnyola nti ilimu egenda kuvaawo kati egenda kuvaawo etya kitegeeza nti omuntu agenda kubeera nga yeebase olunaku lumu alimu ali awo yategera eddiini agenda kubeera nga yeebase bugere kumaja nga ilimu takyagirina kyekitegeeza nti ilimu egenda kuvaawo obugera kubeera kukera bukezi ku maca gwalina byomanyi ku ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala oddawo webake ogenda okusuuka ku maca nga ilimu gyobadde olina tokyagirina si bwe kiri era si ekigendererwa era ombaka si yali ategeeza mu kuvaawo kwa ilimu sallallahu alaihi wasallam tegereza ombaka atunnyonnyola ilimu egenda kuvaawo etya era obwononefu obubuyabuya bugenda kubeera nga bujja butya mu bantu ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam wal hadithu fi sahihaini hadithi ya Bukhari na Muslim min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma inna Allah ta'ala mbaka gamba sallallahu alaihi wasallam anti inna Allah ta'ala mazma Allah tabaraka wa ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri an-nas mbaka gamba ati Allah azza wa jalla tagenda kujjawo ilimu ng'agijja mu bifuba by'abantu abagirina tebugenda kera kumaca nti alimun fulani oba alimun fulani tiwakedde kumaca nga ilimu kyabadde amanyi takyakirina posi nga badde ilimu tagikolerako ate era esigalamu wadde nga tagikolerako eba esigadde kate kyamugasa naye ng'agirina ni alimun jalil ate kama nkolobe yasoma asomesa abantu tebugenda kera kuwachanga Allah ombaka kyategeeza nti ombaka tegenda kera kumachanga ilimu Allah gyateka muntu oyo agimujjemu la ombaka tegeeza ki kyagamba nti inna Allah ta'ala mazima Allah azza wa jal la yaqbidu al-ilma tagenda kujjawo ilimu intiza'an yantazi'uhu min suduri rijal ngagenda ajijja bifuba by'abantu ajijja mitu gy'abantu ajijja mu bantu Allah gamba ombaka gamba ti walakin wabula yaqbidu al-ilma Allah agenda kujjawo ilimu biqabdi al-ulama na kujjawo bamanyi Allahu akbar اللهم سلم سلم يا أرحم الراحمين بقبض العلماء الله جدا كجو علمه نكجو بانتو بماني
ombaka agamati hatta idha lam yabqa alimun okutuusa akaseera ko bagenda nga tubagenda kubeera mumanya asigadde ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan abantu batandika bagenda kutandika okuteeka wa abantu bagenda kutandika wa banne emitwe nga juhalan bantu babuya tebamanyi ddiini abantu bagenda okuteekawo nga ba ulama fasu'ilu bagenda nga kubuuzibwa fa aftawu bagenda kuddangamu ebibuuzo byababuuza ku ddiini naye nga fa aftawu bagenda kuwanga zifatwa bighairi ilmin nga tebasinzidde ku kumanya tebannanga kino kiramulwa kitanti ekyo kiramulwa bwe kiti ekyo kiramulwa kitanti kino kiramulwa kino kiri kya kino kiri bwe kiti bighairi ilmin nga tebakozesa kumanya mu kaseera ko kennyini ombaka agamati fadallu bagenda kubula wa adallu ate babuze. Allahu akbar walillahi alhamd wala hawla wala quwwata illa billah. Bannange muswiba okubeera nga Allah azza wa jalla erimu ajijjawo na kujjawo bamanyi musiba munene okubeera nga mbutuufu mu umma y'Obusiraamu bawulama bafa ate ne watabawo bantu badda mu bigere byabwe ekyo la shakka fi dhalika alimu yenna afudde nga munene tewali asobola kudda mu kifo kye okuviira ddala ku mbaka sallallahu alaihi wasallam okuva yava mu nsi umma netabanguka omunene ng'agenze sallallahu alaihi wasallam omumanyi ng'agenze omukulu omunene w'ekitiibwa alayhi salatu wassalam ng'agenze erimu n'etambula negenda jago ku basahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallam abakugu abanene abajemirembe jonneje ejemirembe gy'abanene tegikonebwako ba anbiya tebakonebwako ombaka sallallahu alaihi wasallam atakonebwako mumanyi era munene mukumanya era yasinga abamanyi ekyo Allah yakimuwa tabaraka wa taala era yakiwako obubaka Allah byayagala abantu bakole bituukira buwe ye n'abisaasanya n'abinnyonnyola eyo stage nene era ye mumuleke alayhi salatu wassalam okubeera nga Allah azza wa jalla gwe yalonda okubeera nga Allah byayagala abantu babeereko Allah byayagala okusinza kw'abantu kuba bamusinza tabaraka wa taala bituukira wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ombaka yabireeta eri abantu yabinnyonnyola abantu eri ddala lya waggulu yabinnyonnyola alayhi salatu wassalam ne bitegeerekeka bulungi era bwe yabinnyonnyola bitegeerekeka bulungi Allah tiyamugjamu ilimu gyali alina gyamuteekamu ye n'amuleka wabula yamugjawo qabadahu ilimu negenda bwetyo mbaka sallallahu alaihi wasallam nakola ki era tetulinayo bizibu binene mu nsi byagwa ku bantu oba byagwa mu busiraamu na ku basiraamu nga kufa kwa mbaka sallallahu alaihi wasallam era tewaliiwo bintu biganyi bantu kukkiriza Allah azza wa jalla na kugoberera mbaka sallallahu alaihi wasallam na kuteeka mu nkola ddiini nga kufa kwa mbaka sallallahu alaihi wasallam eyo nsonga kuzimu ku nsonga abantu ezibaganya okukkiriza lwaki mbaka yafa alayhi salatu wassalam kati gwayogera gwe alluji ayogera oyogera ngani wasomera wa oli biki nesinga mbaka bino byenjogera bigambo bya mbaka sallallahu alaihi wasallam singa yeke nyini yayimiriddewo nagamba nti kino kiri haramu kino kiri halali mutuufu wadikwatibwa mu konsonyi nobeera ng'ogamba nti ombaka naddamu nti okumuyitako nga nkyali mu mbeera gyaŋŋanyi nti ya haramu tukiraba nti okufa kwe sallallahu alaihi wasallam kyalinga kugamba musiiba ate omunene mu umma y'Obusiraamu mu busiraamu bwa Allah tabaraka wa taala kati ombaka yagenda alayhi salatu wassalam basahaba ne bajja baulama al-ajilla bakafuru mukumanya dini ya Allah tabaraka wa taala kubanga balingawo ng'obubaka bwakkanga weebali ombaka yannyonnyola nga obubaka bwa Allah tabaraka wa taala nga weebali ogumulema n'okutambula ne gugenda batabi'una ne bajja abasoma ku basahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallam obo ne bagenda tabi'una ne bajja nabo ne baga ila yawmina hadha okutuusa eno gye tuli naye kikwasa ensonyi bannange ye muntu alimu okufa mu busiraamu olwaleero ye alimu okufa olwaleero mu busiraamu n'abantu ne batamanya kufa kwe
wala hawla wala quwwata illa billah olwokubanga bannamawulire olwokubanga abantu batuuse ensonga ku bantu abo bo bavaako ebyo si bikulu ebyo si ebigendererwa wabula wallahi omuyimbi naafe omwononefu oba omuntu omulala oba omusambi wa mupiira n'osooka olaba ensi yonna bwetegeera ng'omusambi wa mupiira bwe yafudde oba ng'omuyimbi bwe yafudde oba ng'omuzannyi wa katemba bwe yafudde oba ng'omuzannyi wa firimu bwe yafudde wala hawla wala quwwata illa billah naye ng'okuvibwako alimu min al-ulama al-ajilla abatuusa ku bantu eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala temutaddeko birowoozo wadde okubako ne kibagwera wadde okubako ne kibagamba ekyo nno bannange kiraga nti abantu tubbinkidde nnyo mu kwesamba obulamu bwaffe obw'oluvannyuma wala hawla wala quwwata illa billah kati bannange musiiba munene nnyo mutawana munene nnyo an yamuta alimun min al-ulama kwe kufa kw'omumanyi mu nsi muno eyo irimu ebeera egenze wallahi irimu ebeera egenze ilmu ebeera egenze omubaka kyagamba sallallahu alaihi wasallam nti Allah okujjawo irimu tagenda gisokola mu bifuba by'abantu wabula agenda kujjamu baulama arrabbaniyin abamanyi eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala as-sadiqin abatuufu ab'amazima الذين يقولون قال الله قال رسول الله بدليل بفهم دقيق لمراد الله ولمراد رسول الله صلى الله عليه وسلم abo bogere bigambo n'obujulizi abogere bigambo n'okutegeera okugenze wala ebigendero bya Allah azza wa jalla mateeka bitegeeza ki Qur'an egamba ki sunna zombaka zigamba ki abo ni wallahi bagenzi bagenda ruwaidan mpola bagenda irimu egenda ekikwasa ennaku mu irimu ogenda fe abaliwo tutunula butunuzi abasajja bafa baggwawo fe tutunudde butunuzi abaana baffe twongera babbinkiza mu masomero g'abakafiiri abaana baffe twongera kubabbinkiza mu masomero gatasomeza ddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala niga tabamanyi batambula bagenda nolwekyo tugenda kikola tutya ngamba nti tuddeyo feke nnyini tutandika okunoonya ilimu bannange bupya wadde oli mukulu wadde oli ki tutandika okunoonya ilimu bupya labuda an natlub tutandika okunoonya ilimu ya Allah tabaraka wa ta'ala tutandika okunoonya ilimu ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tutandika okumanya eddiini wallahi kyekiddo kiwonya banene bagamba era nkyakigamba era njagenda masomo kyogera paka Allah nalinja mu nsi bagamba nti la salamata tewali mirembe tewali kuwona tewali bulungi illa bidin okujjako emirembe giri mu ddiini ya Allah azza wa jalla ate tojja kubeera na ddiini okujjako ng'ogisomye ate tojja gisoma okujjako ng'oginoonyeza kati mwetegereze ensonga ezo abooluganda b'ebitiibwa mwetegereze ensonga ezo abooluganda b'ebitiibwa ekireetedde obuzibu mu nsi olwaleero buli omu kutandika kwogera buli omu kutandika kuwa fatwa buli omu kutandika kusomesa bwe buzibu tulina olwaleero ombaka kyagamba nti Allah bw'anajjewa bamanyaabo babeerega tebakyaliwo ittakhadha nnaasu ru'uusan juhalan abantu bagenda tandika okukwata abantu abatamanyi abantu babuyabuya bagenda tandika okubuuza eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala fa aftaw bagenda kweyogeranga bweyogerezi bighairi ilmin nga tebajja kukumanya fadallu bagenda kubula boka ennyini lwaki bibaliko tebabimanyi wa adallu bagenda kutandika kubuuza abantu lwaki ebintu tebabimanyi gwomuntu n'owotya omuntu kyotamanyi kyo kigeza nti ogenda kubula atobuze biidhnillahi tabaraka wa ta'ala n'olwekyo buluganda bebitiibwa نولتو ورفع العلم نتلا تنجغلا تباليزنا شو باذن الله تبارك وتعالى ورفع العلم نكفو كو علم الله عز وجل اكو جواب ماني لكو كو جواب علم ليس معنى ذلك ان تخلو الارض من قائم لله لحجه tekitegezante ekyo munsi mugenda kubula mu omuntu yenayimiriddewo okumanya eddiini ya Allah tabaraka wa taala n'obujulizi kalla sibe kitegeeza laysa huwa almuradu aidan ila sitegeza mu bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam bal yadhharu aljahl bisuratin akthar oboyorefu oba kugamba obuyabuya obutamanya bugenda kubera nga bweyolese okusinga
bugere kwelanga bayolese wataqillu ulama la shakka fi dhalika ulama bagere kwelanga bakende arrabbaniyin bagere kwelanga bakendera bagere kwelanga batono ddala imegere kwelanga ntono mbatikere ka Uganda kikigendererwa sigama nti ensegenda kutuuka okubeerawo nga tekuliko muntu yenna akola abantu kudde eri Allah subhanahu wa ta'ala munkowola entuufu makulu nti webali nti al-jahl yadhharu akthar obuyabuya obutamanya bugenda kwelanga bweyoleka okusinga nga bantu kumenya dini ya Allah tabaraka wa taala utufu Allah subhanahu wa taala tasobola kubeera ngensi yagirekawo nga tewaliwo muntu yenna ayimiriddewo na bujulizi butufu mu nsi kukola abantu kudderi Allah tabaraka wa taala ekyo la shakka fi dhalika Allah agenda kukibeezaawo ila an yaritha Allah azza wa jalla al-ardha wa man alayha paka Allah lwalijjawo ensi tabaraka wa taala nga ataddewo abantu wadde balibeera batono abayimiriddewo okutuusa ku bantu dini ya Allah azza wa jalla entuufu etitemu kubuzabuza kwonna بدليل صحيح وبفهم دقيق نوبجلز وبتوفو نوكمانيا okugenze wala باذن الله تبارك وتعالى abana b'ekibiina Allah kyayagala tabaraka wa taala ekibiina kigenda okutaasiwa ekibiina kigenda okumanya mbaka sallallahu alaihi wasallam la yakhlu minhum zaman wala makan mu buli kifo kyonna babeeramu era mu buli kiseera kyonna babeeramu biidhnillahi tabaraka wa taala tegereka Uganda nocho tugamba nti ebigambo byomba kabyawukana n'embeera gye tuwangala mulla ekigendererwa terimu egenda kendeera ate obuyabuya buberega buyinjiwala biidhnillahi tabaraka wa taala nga tuchogeddeko era ne tukinyonnyola bulungi nnyo biidhnillahi tabaraka wa taala n'olusonga ya Uganda byetibwa subira nti akadde kagenderedde ne ka audio kawanvuwa ate nga ambasagala Congo internet bigambo biba bikyali bingi na kino kiwa hakadha naye nga insha Allah kino kye kitundu ekisooka ku kabonero katutandisa okulaba bagambe nti raf'u al-ilmi wa intishar al-jahl kubeera nga ilmu egenda kubeera nga ewanikibwa evaawo n'okuyingiwalako obutamanya ekitundu ekisooka insha Allah tabaraka ta'ala tujja kubeera nga tweyongerayo Allah bw'anaabanga atuwangaziza okutuuka ku Sunday ku Monday ja n'atuwa n'obusobozi obubeera nga twejjukanya biidhnihi subhanahu wa ta'ala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.